Ekimpemempeme ekyamazima kisima ebbugga ku malaalo, naye ate era ekimpemempeme kiwema ensigo gye kyandisize. Abaganda bagamba nti ekikulejje kigenda emugga n'emmindi, kyokka ate era nakifankenyere kinywera amazzi emugga. Naye ate era teweerabira nti ekikulejje kikubira engalo emabega mwana wattu ne kirabika okuyimba obulungi. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere, tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, tusibuka mu Kabaka ayitibwa Bukulu Kimalempaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwe tusibukamu y'omu ku abo bakabaka abaalamulanga emirembe gy'ensi Buganda mu biseera ebyo bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro ebyo abaali bayitibwa Abalasangeye. Bassebo ne bannyabo, ekitabo kino kye nkutte mu ttaano ekkumi likwata mpaawo nze nnakiwandiika era kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ebimu ku bigambo by'Oluganda ebigumu bye nkozesa wano ojja bisanga mu kitabo kino eky'Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ojja kifuna ku mitwalo gya Uganda 6 ng'oyita ku nnamba zange ez'essimu zino. Ennamba eya Airtel ate ng'eri ku WhatsApp eri kasaalaba 256 751 47 69. Ngambye eri 0751 47 69, oba MTN eri 0788 461 228. Mu mpisa z'Abaganda waliwo ebigambo bino we byogerwa omujjwa. Ebigambo bigamba nti bamaama, bakojja, mbaddukidde okubatwala ewakira wano. Bamaama, bakojja, mbaddukidde okubajjulula mbatwale ewalungi awakira wano we muli. Ebigambo ebyo omujjwa abyogera amangu ddala ng'atemye evvuunike eribagulizaako abazze okujjulula ekijja okijja mu kifo ekimu okitwala mu kirala. Omujjwa bwe babeera bajjulula ebijja oba nga basimulayo abagenzi, kuba tetukuyita kusima nga kwa muwogo, wabula tukuyita kusimulayo abagenzi babajje mu kifo ekimu oba ku kijja ekyo babatwale ku kijja ekirala. Omujjwa asooka n'atema evvuunike, evvuunike eryo ly'atema n'abeera ng'aliraamirizaako ebigambo ebigamba nti ntemye evvuunike lino bamaama bakojja ery'okubajjulula mbajje wano mbatwale ewalungi ewakira wano. Kati ne bano abazze okuggyayo abagenzi mu ttaka nabo ne batandika okusimula abagenzi abo nga baggyayo ebisigalira byabwe babiteeka mu mbugo okusobola okubitwala ku kijja ekirala, naye ng'omujjwa y'asooka okutema evvuunike eryo. Era nkugamba ebigambo ebyo, evvuunike eryo omujjwa ly'atema, Abaganda lye tuyita envuunula bibya, evvuunike erisookera ddala okutemwa omujjwa okusobola okujjulula ebisigalira bya bakojja be ne bamaama be ne bajjajja be ab'ebukojja okubiteeka ku kijja ekirala, naye ng'alitema alaamiriza bamaama, bakojja. Munnange ntemye evvuunike lino okubajjulula okubajja wano okubatwala ewalungi awakira wano. N'olw'ensonga eyo ebyo ebigambo bikolwa mu matumbi budde ng'omujjwa ajjulula ekijja ky'ebukojja okukitwala ewalala olw'enkulaakulana ebezze ewantu oba oli awo n'ebigwa bitalaze ebirala ebimuleetera okukola ekyo. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere, tweddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka. Bannange mulimbula bazinga, nange kennyini kanneesansabage ng'ow'embaliga omubikira ennyina.